Bwabadde ayogerako eri abasiraamu, disitulikiti kadhi wa Masaka Sheikh Shuaib Ndugga asiimye gavumenti olw'okwenyigira mu kumalawo emirembe ku ssomero lya busiraamu mu kitundu kino erya Buwala Primary School ekyali kigenda okuvaamu okuyiwa omusaayi. Ono era asiimye gavumenti okuleeta emirembe n'ejjawo enkola eyali emaamidde eggwanga nga buli kimu kimalibwawo na lyanyi. Bakoze nnyo okulongoosa ekibuga kyaffe, bakoze nnyo okukuuma emirembe mu disitulikiti yaffe. Ate yo mbaka wa palamenti wa Bukoto South Haji Muyanja Mbabali idi yajisaide ku muzikiti omupya e Kasuwango n'akubiriza abasiraamu okubeera omu n'okwejjamu omuze ogw'okutwala eddiini y'obusiraamu ng'eyabwe ey'obwannannyini olwo ne batandika okusalira abalala emisango. Mu ngeri emu yeekokodde ebikolwa eby'ekisaddaaka abantu ebisusse mu ggwanga n'asaba ababikola balabire ku bayisiraamu nti si bantu be balina okusaddaakibwa wabula ebisolo. Katonda takkiriza ddala kutta muntu yenna. Olwala olunaku lwa aduwa lwajjawo okulaga nti tasaanidde kutta muntu. Mu ngeri emu, ente soba mu 12 zisaliddwa mu kifo kya Namaseenene Islamic Center e Masaka kano zaayereddwayo bannaabwe okuva mu Butuluuki. Ekyotera abayisiraamu beegattidde wamu ne basalirira mu paaka ya takisi empya mu kibuga kyotera ng'okusala kulembeddwamu Sheikh Zaki Serunjoji ng'ono abuuliridde abasiraamu ku bukulu bwa Idi ey'okusala ebisolo n'abasaba okubeera obumu. Okusala kwetabiddwako ne misa okweterekera Haruna Kyeyune Kasolo. Tukulaganira abantu bonna abamu enzikiza ez'enjawulo. Eddiini yaffe tukkiriza okulagana n'abantu bonna n'enzikiza ez'enjawulo mu ebyo ebitakwatagana na ddiini. Nti tuli bumu mu disitulikiti yaffe Rakai ng'abasiraamu. N'abasiraamu be Buwarabu bagabidde bannaabwe ab'omuzikiti gwa Mariam Eruka ya Mukalungu ente, endiga ssaako n'embuzi ebasaze ebabyegabanya. Okusala kulembeddwamu Sheikh Audwa Fiz Ruswata ate ng'okusala ebisolo kukoleddwa imamu w'omuzikiti ogwo Sheikh Badru Wasajja nga bano bakubiriza abasiraamu tebakulembeza okwagalana n'abantu abalala. Nammwe mbakuutira mbalamira muteeyo kuuma saatiira mwagala abanaku ba Allah kubanga mwe muli eddiini. N'abantu abalina khayiri barijala khayiri abasajja abalina ebirungi abalina ku sente zifaanana kwongeza abo era nabo bavaayo nabo basobole okuba nti basala ku abahiya baweeyo lillahi tabaraka wataala mu ggwanga lyonna. Abawala ba Dubai abeegattira mu kibiina kya Muhammad bin Rashid Al Maktoum Humanitarian of Charity East be bawaddeyo ebisolo ebyo nga babiisizza mu bannamukago aba Sharia Assembly of Uganda abakulira Sheikh Yusuf Kiruta. Omuzikiti omukulu emityana disitulikiti kadhi w'emityana ne Mubende Sheikh Ali Kasaliko n'abasiraamu emityana abalala basalidde. Ku muzikiti gw'ekiyinda kisiraamu nawo waliwo ku basiraamu basaliddewo kyokka nga wano we basalidde ente zisobye 50. Sheikh Muhammad Kaweesi omusomesa w'obusiraamu era nga omu ku bakulembeza obusiraamu emityana ne Mubende agambye nti ente zino zabaweereddwa mikwano gyabwe okuva mu kitongole kya IHH. Ennyama eno tugigabanya emizikiti egy'enjawulo, amasomero ag'enjawulo n'ebitongole eby'enjawulo. Yombaka Munisipaali y'Emityana Francis Zaake yeetoolodde emizikiti egy'enjawulo ng'asala Idi era ng'ono asiimye abasiraamu olw'okujjumbira olunaku luno. Allah ate n'okusaddaakira abantu aba bulijjo, mwebale nnyo, mwebalire ddala era mbaagaliza Idi ennungi. Omubaka w'essaza lya Bbaale mu Paalamenti George Nsamba Kumama agabidde abasiraamu mu ssaza lino ente 10 era abasiraamu okuva mu mizikiti 2 mu gumu be bafunye ku nnyama eno. Batuwadde ente 10 buli muzigiti ogugenda okufuna gugenda kufuna omukono n'ekisambi okwetooloola wonna. Twebaza onnali buwaffe olw'okutusakira okuva mu battake ba Sena Foundation abatuwadde ennyama ya dhuhiya. Abasiraamu embalala Idi Adduha bayisalidde munnaku olw'akadhi waabwe akeera okufa kuwakusala ku muzikiti wa Bekali Jamii embalala kulembeddwa mu Sheikh Hamza Kayira. Onakubiriza abasiraamu okutya Katonda okumusinza n'okola ebyo binaabayingiza jana. Akubiriza abakyala okuleka empisa ez'obugonyufu kyosobozesa okukuza obulungi abaana baabwe. Kunakuba yabalanga okubulirira abasajja yagendanga mu bakyala n'ababuulirira. Kuno mpaka bugenderi bakyala abatuwa wafana bonna.